mwebale kwekuumira ku mukutu ogwa Ugandan lifestyle. Amanya nzisiga wa mulishi. Njagadde babuulira ku mawulire. Agowa boda boda. Yagenze maso n'okubanga akubwa esassi. Muliiso. Owamaje nga amanya ye Abdul Sali. Oni yabadde mu motoka era ekinnamaje. Yabadde agenze ku somero erya Kawanda Secondary School nga agenze kujayo mwana we. Mwene motoka yabaddemu ne mukyala we. Era we batyo babadde bavuga okufuluma essomero neno. Bambi nga waliwo n'owa boda omulala Ronald Waligo ono nga naye yabadde azze kukima mwana ku somero abaana badde bawummula. Kati awo wakati nga omanyi mu kuyisiŋŋanya. Kati ndowooza owa boda yakoonyeeko ku mmotoka y'omunnamagye ono. Ekyo kyamupanguludde ne kimujja mu mbeera era okukakkana ng'afulumye ne wabeerawo okusika omugwa katono katono era paka bwe baamusimudde eryasi oba ekyasi mu mutwe. Ababaddewo bagamba nti yasoose kugamba mwana we n'amugamba zibiriza n'alyoka atujja omwami Ronald ekyasi. Ate abalala bagamba nti ababoda baasoose mukubalube ne bamugamba kiki oyinza okukolawo. Temukozesa buyinza kakkana. Bw'atyo n'agikoochinga kwe kwetooloola nti era yasoose n'agimuteeka ku mutwe. Ono n'agaana okuvaawo era paka we yazzeeko emabega n'amukuba ekyasi ekyamutiddewo. Kati nno ebivaayo biraga okuva owa muganda we amanyikiddwa nga Alex Kasumba agamba nti muganda we ayina abaana munaana. Abaana munaana agamba tebamanyi kiki kyebagenda kubalabiriza kubanga musajja wattu yabaddewo ku lwa famire ye ate era ng'ayina omukyala Justin Namwebe. Kati Justin Namwebe bambi ye mukyala w'omugenzi. Kati bambi afuuse Namwandu kitegeeza nti yeetaaga okukuza abaana ab'omugenzi. Yeetaaga okukuza abaana be era basaba gavumenti egezeeko okumukwatirako asobole okubanga bambi abeezaawo abaana be kossa naye obulamu bwe kuba mu kiseera kino tabitegeera. Baawe yabadde buli kimu, yabadde aweerera abaana, alabirira abaana kossa naye ng'omukyala. Kati wuuyo baamukubidde essimu ne bamugamba nti munnange omwami wo tagenda kusobola kukomawo nga mulamu, yafudde. Kati gabadde maziga nabiwoobe saidi zeeyo ekirinnya bigo omugenzi gy'abadde awangaalira ekirinnya bigo akiri saidi zeeyo Kawanda mu munisipaali y'e Nansana. Kibi nnyo kibi ddala ekyatuuseewo naye nange nyongera okukubiriza mwenna mwenna abakuumaddembe bannange emmundu ezo muzikozese bulungi. Nze ndowooza nti emmundu eyo erina kukozesebwa kweŋŋanga mulabewo. Kati simanyi oba munnansi oba boda boda akedde okugenda ku mulimu nti aba mulabewo. Just yauma mufunyeemu obutakkaanya naye oba obutakkaanya tebukufuula nti oyo afuuse mulabewo. Nedda mukaanye ate wabanga alina ky'asobola okukolawo. Kubeera kimanyikiddwa omuntu alina emmundu tatembeka. Omuntu alina emmundu y'aba afuga. Abantu omu bakwate bulungi. Oli wabanga yeegumiza munnange amanya nti yeegumiza niategwa kuuma ekitiibwa kyo n'ekyemmundu eyo kuba si nti oli mubbi, si nti oli munyazi nti olina geena malanga okuba masasi. Nedda olina okuuma obuntu bulamu. Naye ati ne nammwe aba boda boda bannange kati omusajja ng'oyo bw'olabanga w'amagye era naawe essaayo bitono sole ekubeere kumpi nnyo okwegayirira okwetonda osobole okulabanga munnange atomunyiza kubanga akusinga akukubya ne gw'olina. Ne waabanga gwe ali mu nsobi gwe kakkana. At the end of the day bw'omala okwetonda n'agenda ogenda sigala ng'oli bulungi ate era okole ebibyo munnange omwesogiwe. Kati nammwe aba boda mbasaba temuprovokinga bantu. Omuntu bw'akugamba nja kukubanga omulaba ayina emmundu bambi nsaba busabi tegeera ekyo kyakugamba
Kubanga teri muntu atasobola kukola kintu. Obusungu butu bw'omuntu okukola kyatandikoze. Ate ffenna tuwangalira mu society ez'enjawulo. Gw'osobola okubeera nga n'okutta emmese kizibu ku ggwe. N'ate omulala ng'okutta omuntu kyangu. Osobeerawo nga tottanga ku muntu. Naye ate ng'omulala be yakatta ne ku ngalo tebajjaako. Bali mu bikumi gwe ng'olyawo provoking omuntu. So obuyinza bwo nsaba bukome mu makaago, ne bw'ofuluma mu luguudo obeere mwetowaze, ne bw'oba ggwe musobya tegeera ekintu kimu nti akusinga akukubya gw'olina. Nga bwe bakubbako omukazi olw'okuba akasente olina katono n'otalwana n'otakyakyala n'ogamba owaayo, musajja nsinziza ensumika, nsinziza akasente n'ebirala, ne wano we mulina okubeera abakakkamu. Mumuleke ne bw'abanga ye yali mu nsobi, gwe kakkana wansi. Kuba oyinza okuba nga tomusinga sente, oyinza okuba nga tomusinga buyinza, oyinza okuba nga tomusinga bwogerero. Ne bw'ogamba muloopa era kkooti y'amagye ejjo muwozesa, gwe tojja kulinnyayo, tojja kulabikayo. Kifuna bulungi nnyo. So mbasaba twongere okwekuuma ng'abasajja abo tubalabanga ekyokwegendereza. Tuleme kulaba muntu ng'ayitawo ne mmundu n'ogamba wa abo bakuuma ffe. Munnange abamu babaako n'embeera zaabwe gwe z'otategeera. Naye era gavumenti nammwe mbasaba ng'abapikipiki omufaayo n'omugamba nti beetaaga okkeberwa emitwe. N'abantu banene abakwata emmundu singa mufunayo ekikwekweto n'omugamba oluvannyuma lwa myezi mukaaga nabo tubakeberamuko ku mitwe, kijja kutaasa bangi, kijja kuyamba bangi. Mukitegedde? Kale abwentyo bwe mmalirize emboozi eyo, nze Ssegawa Mureshidi.